Ssente ye chikazi. Era tujibuza no jibuza nti obefaanana etya. Kwete tujiraba ko omukazi namala nabwa nangula yakantu era buya bwe bayamba bambi abasajja be naba bayamba mu lockdown nga mulabye okwani babalangira babalangira okutuka kwejo banga yo omukazi kasita kwata sente ina ajiku omulundi gumbwe pana ajika kuchino ajaji kula kitizoka chigumira kubaya necha yo omukazi abe nzo nno mwana mwala gwe manyi yakava ku university ndo za yakava mu field yakakola emyaka nga ebiri na yeye ne bawe bagate sente ne bagula project bazimba kali na abantu aba babiri ze gomukazi akola nono msaje yenyu meza msaje za mukyala we bwe bantu betu wagala bwe bati ko chimi tamanyi chatte ne betu kola tuba we wula na I know bwe wo sanga ka muchimu je wadde siba so demanding lokola ji wina na tusimba busimi lokola ji nga nga ndegulide je ndegulide nga nkola ati okami ne sete yo ato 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 we kola siku wabadde we kolera kunze nda siku wabadde ero we kola kono fulumo ogende ba okubeba wiliya siku wabadde ne kuwa mama sente ogande zigenda wafu icho mba chikuwe wudi lokola ji okuko kula bidya bebo wafe gwo balabilira ati kati akabebe wafe nga sanya baganda wafe gwo balabilira tokala sanya baganda mamuchi mamuchi bwo tokana kusenda kudozo amchara wazi twale wa na wasachika na wasachika.